Okay, my beautiful people, akaongeza kalelo itsobe bitsa 51 zeta datebelenga kubuzako akaongeza kalelo nkwanze nyonyola jetusako engalo nkwagalanyo era nkwagalada Swahili rusania bebake yimbie mungabuli jo emere woma breakfast lunch dinner supper echo kudamu kiri kimu Swahili rusania ebuziga opposite shero nemere basobola okubanga baji deliveringa ne kutukako awo woli bali na breakfast lunch ne dinner katogo byona biri ku Swahili rusania ati yodo ebuziga opposite shero. Okay, all right. Mbagala nye banyabo ne basebo. Muli mutya. Mujye bale kojana je mtu sake ngalo. Peter Rock 51 nze today nate tubelenga tuwa yawa yamu. Wecho boko la chiri chima kaongezeka lero subscribing, like, nga commenting ate o sharing. Alero kulete the fight yeno eyabadde oba wakati w'abantu bana ababiri. Tulaba obuwumba tutu n'obusiru n'obugezi n'obutategeera. Echa ule mikuwa anoziba sente na mukazi obana musajja. Bano chiche chiva ude. Nze ninedo oze soka kwata peno lupapula uwe nina wawandika uwa ojukira. Yongeze dobo zina yete uwe labina kusubscribe inga kulike inga no kukomenti inga chikuru nyo. No kusharing inga chikuru nyo. Tobu kakarango. Akaranga kukareke okarabe bambi buwokaraba uwe mpagira. Okay, tutandise. Echi sokera dale chitabude Suzi. Ne mwana muwara Ruthi chechi. Jukira, manager kawawa ya gamba Suzi. Todda moku kiliza Ruthi kugoba muntu yena ntegezako ngatanda ba kutekinga stepo. Kuba senga abagoba nontegeza nga amazo bagoba. I can't do anything. Right now we tuogerira. Mwana muwara Suzi chakoze. Echo kubira manager kawa na mugamba uliye yo na yeno Ruth ali kuumuza bana. Na ye jukira, Ruth agendo umuza bana. Yabado reda mazo tegeza manager kawawa. Mfuna burunji. Mukumu tegeza manager kawawa ya mugamba. Chitegeza manager kawawa ya darozo wabi ya kusaga. Na ye muzine nsonga zaba kukuna. Waluwe chintu echiri wakati chetanaba kubanga tutegeza. Chenzi kilizanti nawe cholinda okumanya. Ekisoka roli ya manager kawawa nunji. Na ye roli ya manager kawawa ndabira dalanga eri muzito wako. Manager kawawa amazimagari nti abantu bana abakuna oba ababiri bamulemye okukontrolinga. Na ye kitegeeza ne manager kawawa alina ebigendererwa ebibye. Oba pointi yange mugitegeera. Ekisibya abantu bano bonna. Manager kawawa alina okuba naye ng'omuntu alina dilu zezize zaayagala zigguke ze tutamanyi zigenda kugguka zitya. Tuli eno Ruth abatuuziza abakukuna abato bonna abagamba we are getting tugenze mu risesi naye ebbanga eritali gere kitegeeza mukomye wa masimu. Mujeke mpeta buli omu obeera free. Mubutufu, omulimu gw'obadde wa wechangirako. Omulimu gw'obadde ovumirako abantu. Okubanga saawa eno. Baku umuza. Nga tebaku wadde ensonga. Ogwo omulimu nno kitegeeza. Weyi ya n'olaba ekiddako. Ono bw'aba awummuza. Jukira ono awummuza. Ate eri. Tetunnaba kutegeerewa Angela what is going on. Ono ya kulaga abakozi abawummuza. Naye nga lwaki abawummuza ayagala kulaba mwenye. Oba nfuna bulungi. Ekintu kye tutakkiriziganyako fenna. Nti oteekeddwa okulaba kabwejumbira fenna gwe tumanyinga mwenye. Ono agamba nze njagala kulaba mwenye. Kola byonna byonna byoyagala naye nteekeddwa okulaba mwenye. Okitegeera. Buli omu amutunuulira. Ndoza, I don't think Rusi chakola kituufu. Ruth, ekimu ku bintu ebimuleetedde obuzibu. Number one, attitude. Kati kino kankikunnyonnyole. Omuntu yenna omulimu gw'okola gwonna ekigenda okubeeza ku mulimu ogwo. Waliwo ekintu ekikulembera kye bayita attitude. Attitude egobezza abantu bangi ku mirimu. Oba okitegeera, ate abantu bangi tugirina. Ekyokubiri, the way you handle people. Kati amazima geetaagisa Ruth ekintu ky'obuyinza jukira ekimu kubitabudde mwana muwala Suzi. Ruth bwe yamuwa obuyinza ate tamuganya ku actinga buyinza obwo oba okitegeera era wano
Ruth abagobye n'abagamba mbatadde buli muntu genda obere free tandika okubanga weyiya nonye emirimu gy'ogenda okukola akolako kine ekyeye kya dola 10 kiganye kitulidde bwe batyo buli omu n'akwate kubo ne basaasaana. Okusaasaana kuno kwe twategedde oluvannyuma nti kwabadde kwakwabulira mu butuufu nga envaawo gye bavudde buli omu si mumativu. Omanyi it's good nova n'abantu nga bamativu, naye buli lw'obeera n'abantu ne mwawukana nga si bamativu ate ekyo kiba kiralamuuko. Yawukana n'abantu basigale nga bamativu. Kati babadde bagenda basanga Ruth, basanga Suzi ono jukira. Kati Suzi alina obuzibu bwe ne muka abadde mukamawe oba abadde oba akyali kati nange kimanyi nange bannange wano Ruth nange binsuka kale katugamba abadde mukamawe ani Ruth. Abaana bana abagamba muteekeddwa okukola, temulina gye mulaga. Nze nabaleeta, bwe mba nze nabaleeta ku mulimu nze nino bagoba. Wano wembuuliza ani akugoba ku mulimu gw'oliko? Eyakuleeta oba akusasula? Bannaggwe baali bagobyeko ku mulimu kiri kitya? Ani ateekeddwa okugoba ku mulimu n'osibula? Eyakuleeta oba akusasula? Omanyi kati wano abakozi wano oba obasaasirira bannange, naffe abakozi tuli bantu, ondeeta ku mulimu ate omulala n'angoba kaakati sini zibadde zikyali mu kifo kyekimu ne gujja bagira. Ruth najja. Kati wano wabadde weetaaga muntu alina magezi nnyo okutegeera. Gatya, omu ku bakozi ayitibwa Fanta yabatunuulidde n'abagamba, naye mmwe mulina obutakkaanya nga mmwe oba okitegeera. Kino kitegeeza n'abakozi batandise okkiraba, wabula without anything, nga tewali gwe yeebuuzizzaako. Ruth yatandikiddewo okulangira Suzi. Naye bwe nkuzzaako emabega, Angel, Uncle Angela yayita Suzi bakole. Suzi ndaagaana ng'alabira ddala Angela tamwagaliza. Saawa eno omuntu bulijjo gwe yeesugulirako ng'alaba yamwagaliza, wuliriza ebigambo byamulangidde. Wano wali olemereddwa n'omuzigo nga gukulemye okusasula ogw'emitwalo 10 ng'oli bubi nga totegeerekeka, by'ebigambo bya mugamba saawa eno. Wano we njagala opozinga ekibuuzo ku bano bombi, ani yeetaaga munne? Suzi yeetaaga Ruth oba Ruth yeetaaga Suzi? Obuzibu bwavaawa? Kubanga byonna twetaaga tubimanye tulyoke tumanye nga gyetusobola okweŋŋangamu ensonga eno. Naye tetumanyi ffenna buzibu bwe bwava, naye nze nina feeling obuzibu bwange nze wenda bwe bwava wa bwe bw'omuntu okukuwa ekifaananyi n'alemera omuntu nti Ruth yaddira Suzi n'amuwa obuyinza, bw'amuwa obuyinza ate nga tasobola ku actinga, nga tasobola kubaako kyakola nga gwe bawadde obuyinza. Naye ate nze erudda ndaba nti kuno okuyomba, omanyi waliwo omuntu ayomba naawe n'akulangira ebintu nga mu butuufu ne wa mukedde ku makya ne mubizolovinga, waliwo ebintu by'otagenda kweba ogenda kubaawo nga wejjusa. Kale senga saabyogera ng'omuntu akusonye naye ng'ate otya n'omutunula mu maaso, oba nfuna bulungi nti kati saawa eno kale tukitwale nti bakedde ku makya ne barizolovinga issues ze balina ababiri, do you think friendship esobola okuddawo nga bw'ebadde? Do you think Ruth akyayinza okuddamu okwesiga Suzi? Olaba saawa eno Suzi bw'agenda osigala mu bbanga ayagala okuddamu okukola ne Angela tekikyasoboka okukakana ate agenze kukola na Areni. Kino nno kitegeeza eri waliyo abantu abali okuba gudi gudde yaani. Jjukira gitulesi twalese Areni oba twaleka Areni bamuyitidde omulimu, kyokka ate wano waliwo abaawukanye. Kyokka ate jjukira Areni omuntu y'omu yagamba dda Suzi let us start, Suzi ng'amugamba sisobola ku betroyinga. I think wano wabulawo ekintu kye tuyita communication between the bosses. Ekyokubiri walakinga trust between the bosses. Ekyokusatu Ruth yafuna nnyo kye tuyita insecure. Ruth yalowooza engeri gye yalyamu Angela olukwe
kati alino kutia alowooza naye bagenda muli amu olukwe. Omanyi bw'olimala okubba bakubbe naawe, bw'omala okubba ku munne ekintu obeera very keen nnyo nti ne bwe baba bakiggyewo obujja nga bakisituddewo obusituzi ne bakizza awalala ate gw'ogenda kukyuka olowooza bakibbye era bw'oba onoonya onoonya obuuza ani yabbye ekintu kyange. Why? Because gwe wabba kibbe. Okulwana kuno sikulaba mu nsonga. Okulwana kuno tekulina nsonga nemu gye kugenda kugolola wabula ate kusajjula busajjuzi biwundu kankiddemu. Okulwana kw'abakulu bano ababiri kwe basazeewo okwegwa mu malaka tekulina nsonga wabula kudimootinga wabula kujjawo obujja trust ebadde wakati wammwe ababiri. Kino nno si kirungi era kino si kya si example nungi nti abantu abadde batambulira mwe mutandika okukola ebintu webiti mu maaso g'abakozi bammwe. Ekintu ky'okwegwa mu malaka it was not called for. Omu kumwe yandibadde alaga machuwa kati nga Ruth wandibadde olaga machuwa n'okwate kubo n'ogenda bugenzi omwana ono n'otamwenganga. Naye bw'omala okwenganga omwana ono gwe wennyini nnyini obukulu bwe buyingidde kye tugamba nti buli at risk. Lwaki buli at risk? Number one, nti omuntu gw'olwana naye ekisooka ya gwe wamuintroducinga mu bakulu gy'akuba amasimu twandiraba omuntu okubeera overthrown. Suzi olowooza ayinza okudda mu kifo kya gundi kuba Ruth amugambye ekifo kyange bulijjo kikuluma kati owulira ky'oyagala biki biki biki. Ebyo byonna byonna tusobola obyogera olw'obusungu tusobola okubiadingamu bisobola okukola bulungi ng'obutungulu nnyaanya magi naye waliwo ekinyusa ekikyali awo kye tutannaba kugusa kye twetaaga okugusa kyekiriwa ekitiibwa. Buli muntu osaanidde owe munne ekitiibwa tukole bulungi emirimu gy'ogenda okukoma obutawa bantu bakuliraanye bitiibwa. Okulwana kw'abana ababiri nkulabidde ddala nga balinga Tommy and Jerry naye nno ate ekyewuunyisa Tommy and Jerry ne we beekubanga batya tebeerangiranga bisongovu wabula baategeeragananga. Ruth kino kimulekawa. Jukira bakama abe eri waggulu baayagala okulaba kino bakibaayinga oba tebakibaayinga. Nze nno sigenda kubanga nsukkawo wano ngamba kumata kumira mpya naye tusisinkane mu kalamba wabula ky'oba onkolera kiri kimu subscribinga likinga commentinga ate osharinga. It's about Peter Rock 51 nze mbadde ntuddewo wano wennyini nyini Suzi nkwagala nnyo hashgudi ne shalo wa mwenna mbaagala nyakumata kumira mpera.